eryanjulwa Palamenti minisitule y'ebyensimbi erina okuwaayo olukusa olukakasa omutemwa ebbago lino ligenda okuleeta kugwanika ly'eggwanga. Era omubaka ali emabega w'ebbago ekakali ku bisiyaga Asumani Basalirwa ategeeza nti minisitule y'ebyensimbi ebbaluwa eno tennagimuwa. Then an invitation will be created that all of us here are condoning homosexuality. Whether or not. Nampala government Dennis Hamson Obua bwasidwa kunenga nyonyoli government weyimiride ku nsonga z'ebisiyaga abudde parliament ni minister w'ebyensimbi Matia Kasaija ataliwo era ku lulwe minister wa musigansimbi Evelyn Anite ategeza parliament olukusa ku bbago lino lwakwewaayo okwosa enkya. The request for a certificate of financial implication was made on Friday. And the law on the private, the public finance management act and the rules of procedure. Speaker Anita Amongo ategeeza nti mu ngeri yonna ebbago lino ligenda kuyisibwa okusobola okutaasa ennono n'empisa z'Abannayuganda. Yadde nga minisitule y'ebyensimbi esuubiza nti ebbaluwa eno yakugiwaayo ku lwokuna wabula obutuufu bwakyo tebumanyiddwa kubanga ebbago lino lirina obulabe bunene nnyo ku ggwanika ly'eggwanga olw'ensonga nti ensi eziwa gavumenti ya Uganda obuyambi obusinga obunene ate ze ziwayigira ebikolwa bino. Wabula newankubadde ng'obwetaavu bw'etteeka lino we buli kyokka Palamenti yandisanga kaseera akazibu mu kuliisa olw'emiziziko gye litandise okufuna wakati mu kulipapiriza okususse era singa tewaabeewo okwegendereza kkooti nayo yandirisazaamu. Juda Musisi, BBS Terefayina, Ageesigika.